Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo oba omuddo ogwo. Waliwo eyambuuzizza ku muddo ogwo n'aŋŋamba nti guno gwe bayita nabbugira. Wambuuzizza ku muddo ogwo ku nsonga eyo. Omuddo ogwo okusookera ddala guyitibwa meat, oyo gwe bayita meat. Meat si meat nnyama, aa ebeera MINT, meat, bwe gutyo bwe guyitibwa. Omuddo ogwo gutundibwa mu butale, ogwo gutundibwa mu butale. Bano abatunda greens, abatunda ennyaanya, butungulu be batunda omuddo ogwo guyitibwa meat, gwegwo bwe gutyo bwe gufaanana. Kati gwe yabuuzizza n'ombuuza nti ono gwe bayita nabbugira mu Luganda? Nedda, si ye nabbugira. Nabbugira y'oyo ndowooza omulaba nti ye wanjawulo, wadde ba Luganda naye byanjawulo. Meat naye alina akawoowo era kalinga kannabbugira, ng'obadde oggyeko akakoola n'okayengera mu ngalo n'okawunyako, ojja kuwulira ng'alina akawoowo kennyini akalinga akannabbugira, wadde akawoowo bufaanagana, naye oyo si ye nabbugira. Aa, ogwo omuddo guyitibwa meat, meat, meat bwe gutyo bwe guyitibwa, gutundibwa gwo mu butale. Ate nabbugira ojja mumusanga mu maka g'abantu nga just bamusimba busimbi mu lusuku, mabbali w'oluggya. Meat, meat ne nabbugira, nabbugira. Akaddo ako akayitibwa meat kalungi nnyo okusookera ddala mu abakyala. Bw'oba ng'obadde onoonya ku ddagala erigenda okukuyamba okugoba akaswa akabi wansi mu bukyala bwo, ng'oyagala kwegamba okweyotezaako, mu ddagala eryo ly'obeera ofunye n'oyo meat obeera oteekeddwa ommuteekamu bulungi nnyo, wamu ate era ne nabbugira, byonna obiteekamu bibiri, nabbugira ne ka meat ako nako kalungi nnyo mu ddagala eryo ly'oba ogenda okweyoteza okugoba akaswa akabi wansi mu bukyala bwo. Kye tuba tutunuulira wano, munnaffe yabuuzizza nti kano ke bayita kannabbugira mu Luganda? Nedda, nabbugira, nabbugira ne ka meat kayitibwa meat kaba kanjawulo ne nabbugira. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.